Bannakibiina kya NRM olwaleero bonna beeye ku kisaawe kya St. Leo's Kyegobe mu disitulikiti y'e Kabarole okujaguza emyaka amakumi 30 nga NRM ekulembera eggwanga lino. Bw'abadde awo obubaka bwe Ssaabalwanyi eyali akulira abayekera ba National Resistance Army nga bakyali mu nsiko nga kati eyitibwa National Resistance Movement nga ne mu kiseera kino omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni ategeezezza ng'ebbeeyi y'ebintu Uganda byetwala ebweru bwegudde, kino ng'akitadde ku b'oludda oluvuganya Gavumenti okwogerera Uganda amafuukuule mu mawanga g'ebweru. I try to comment on the price of tea, which has come down in the last 2 years from 500 shillings per kilogram given to the farmer to 300 now, 300 shillings per kilogram. The reason the price of tea came down is because of the upheavals in the Arab countries. And I was telling our people here that those who think that bad politics is a nice game, they should do a little bit more revision, see how much damage they can cause to countries. Those who are encouraging upheavals in the Arab countries have indirectly caused so much problems to so many people. Therefore, I was telling our people here that one way we shall use to mitigate the effects of the decline of the tea price, first of all, I have been negotiating with some of the countries directly to make sure that whatever the price somebody buys our tea, even if the price is lower, but the tea we produce, somebody should buy it. And that's why I'm thinking of bilateral agreements with some of the countries. That's why I visited Saudi Arabia. Museveni era ayogedde ku nteekateeka ya gavumenti okutumbula ebyobulimi nga baakutandika okwekolera ebigimusa wano mu ggwanga ebigenda okukozesebwa naddala mu bitundu ebiri ku ttaka ebbi. I'm looking at the possibility of making some intervention in the fertilizers which the farmers use, either subsidy or some intervention which we shall discuss, that will enable the farmer to spend less on fertilizers so that whatever he gets from the lower prices is not further encroached on by the cost of the fertilizers. In that vein, I actually had a discussion recently with somebody from UK to start making all our fertilizers here. When they are made abroad, they have got a high cost. Some of it is sheer profiteering. It's not necessarily what the fertilizer costs. Ono era asuubiza bannayuganda nga bw'agenda okutumbula eby'entambula y'omu bbanga ng'akola ebisaawe by'ennyonyi ebiri ku mutindo gw'ensi yonna mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo omuli n'ekisaawe ky'e Kasese. Nawekyo tukatandikira okuba n'entegeka y'okuba n'ebisaawe by'ennyonyi ebindi okuyaho okwongera hali entebe. Tubeere ntukwata mpora ng'okutukola bulijjo egyo enkola yitu egyo ey'okubanza ebimu tukabyosesa mungambire okwosesa n'ekigambo ky'olutoolo kirimu omu lutoolo
okwosesa emirimu emu kirimu okwosesa omulyanyankole kirimu omukasumuka okukola omulimu erizooba okagwosesa okagukola nyenkya omuzungu akyeta prioritization. Kati emyaka gyiweze amakumi asatu bweddu bukya bayekera ba NRA bawamba obuyinza mu mwaka gwa 1986 nga 26 omwezi gw'okubiri. Okuva ku olwo Pulezidenti Museveni yakulembera eggwanga Uganda nga n'olwaleero yakwatidde ekibiina kya NRM bendera ku bwa Pulezidenti.